wa oluvanyuma lw'okumuziika ku lwokutaano oluwedde wabigobera butereevu. Yes. Abatulaba mbalamusiza nja kukozesa seconds 5 okuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda bwonna okutuuka ku mazaalibwa ge amalala. Busuulwa straight away kagende ku point. Yes. Waliwo olugero olugamba oba lugero oba kiyite ngombo no not si ngombo but lugero essaying luba lugero right? Enjogera egamba bwe nkima gyekoma okuwalampa ennyo omuti gyekoma okwolesa obwerere bwayo. Enkima gyekoma okuwalampa omuti gyekoma okwolesa obwerere bwayo. Twali nga abatonga tuyimba nti zola g'omulungi tezirwa kutuuka eryokanga n'etonya. Okufa kwa Oulanyah kwa yani NRM. Manyi changu nyo kwe NRA oba NRM emaze emyaka gyemaze mu buyinza nga bayekera piwale bayekera nga buli kye bakola bayekera. Naye time etuuse Katonda oba Katonda oba ki ne batandika okugenda nga oluusi ebintu ebigenda bigoba bigenda biboolesa obwereere bwabwe. Mukuru Dunstan, tuina embeera nti twafiirwa namba 3 w'eggwanga. Yes. Nga sitting nga kwali nga tavuddeeko. Yes. Namba 3 nali saala nyokola comment manyi bintu by'okufa bino bizibu tebyetaaga kukolera mu nyo politics kubanga omuntu waba afudde waliwo statement gy'oyogera ate n'okosa abafiirwa. Yes, abafiiriddwa. Yes, abafiiriddwa. Neka kati authoritative tusobola okubyogerako kuba ne dokita w'omugenzi Katonda amusaasire ne dokita yennyini yavaayo ekkololo n'ayogera ku kiki ekyatta omugenzi. Waliwo dokita gwe baleeta wa Cancer Institute Mulago Charles Orem bamuleeta n'annyonnyola mu maaso g'abakungu baze ekkololo ki ekyatta Oulanyah engeri gy'abaddamu jjanjabamu. Dokita yali annyonnyola waliwo statement yayogera simanyi lwaki yajogera kubanga dokita bali bamuleese for PR purposes. Borowoza. Munoze President Museveni bamu manyi lwachali yao, lwachawulirize dakikabiri. Dr. Ina okutegeeza ensi kye kya Oulanyah. Era nakitegeeza. Naye yali anyonyola, ina kye yanyonyolamu. Okay, anyonyolamu obunafu bw'omugenzi, omugenzi yajja ntumulongoosa n'atubulako ate n'adda ina ofuna doze n'alaga nti omugenzi kubanga n'alaga nti omugenzi yazanyira mu bujjanjabi bwa kansa. Naye n'agamba ate mba nkyali yao. Nga tukyali ku kino tukimanejinga ekyakansa tugenda tukimanejinga. Yes. Ne mpulira nti ate yafunye ekizibu ne wamulongoosa mu lubuto ne wamulongoosa wiye kyenda nekyesiba. That was so telling. Naye era ensonga eyo okweyo ey'okumulongoosa mu lubuto okwesiba kw'ekyenda ekyo ne bamudduse Dubai. Bwe bamudduse Dubai ne bamutereeza naye yagenda okuva mu operation yeye ekizibu ekyo kyamuleetera ekyenda okwesiba ng'obulamu bwe budeteriorate nnyo kugamba nti obulamu bwe nga that was so telling. Kati kwekyo kwenyongera kye twandiise simanyi oba nziyite dying declarations. Dying declaration kwe kulajana oba revelations omuntu ebigambo yayogera nga anaatera okufa. Mukulu Oulanyah yagende wa munywanyi we tumanyidde dda nti munywanyi we nfiira bulago ani antudde wano ono yagende wa Oulanyah whatever naye ate bw'ogita dying declaration oliamulaba dda. Dying declaration ujikola nga akaseera katuuse. Nkugambye nti wanjiti ati kati yeyo problem gye muyina yagende wa munywanyi we oba munywanyi we yagende wa Oulanyah namuga munywanyi wange nyina ekimbe ekimbala embirizi ne bampa obutwa gagamba ono honorable Chiwanda gamba kigambibwa no si kigambibwa omula mutasamirirwa nava unagende watata we namuga tata ekinde so wano kugamba ndi bubi ekirwadde kimbala embirizi bampa do obutwa kakati Nerot actually omukulembeza wenu omukulembeza wendo nowa abakyoli naye namunyonyola kakati namba 3 ng'oyo ng'afudde ate ng'afudde alese ku record information wetyo ze nsuubira n'okumuziika kwandikaereezeddwamu ne wabeerawo independent inquest mu kufa kwa namba 3 ng'oyo si kutiisatiisa
ayogera ku byobutwa agenda kwatiwa mujja kulaba mugenda tuwe mujja kutunyonyola bwa muri basawo notice 9 buli golaba anomaliza no duka speed ngala iza kibachi no muzika yes tusubira nti mayitwe yandi tuse wano chandi had declared very clearly nti ono mukuru agenda kutekebwa mugwaniko ku male mwezi gumu oba tusaba buyambi kuva ku embassy zino ziri wano biya Amerika be yani but waba kugu banonyereze kufa kwa mukuru ono yes nebo yanguliza no muzika no genda mu maso no lage kitali kya buntu omanyi olo kituite kyo buntu ko beto li muntu walo levo yo muntu je tukusubira mu bamukulembeze no tandiko kugamba bano bebala amire kiso mugenzi muje mu kole statement no takoma one tata wo mugenzi no mutwaliramu umusajja akyaka abamazigo umusajja omukuru wa myaka 8 mweme neno mwana we jangu wano recording statement tukweta go bakyendage namukyenda neno tamusasira mu njegeyo ya kamugwako NRM oba mweba moyanise nyo kati kicho wakanya kumuita mbwangu oba kumuita kubako byategeza okuyamba kunonyereza kugamba muntu you had to collaborate Chiwanda byayogera honorable Chiwanda byayogera wrote which tiwa wrote byayogera tata omugenzi byayogera can you corroborate that information banno ichi kibayisa techiriwo gwe chiwandikoze gwe nga government is gwe chiwandikoze ga government kumala uruvuvumo tereka mayiti wali ofune independent inquest yes ofuna abakugu bakole independent inquest ono omukuru bakole kunonyereza mu mfeyo yes, when they were suspecting that Israel was murdered, but I'm talking about France. Yes, Arafat. Actually, but we are na magumba. Amagumba. Yes, Arafat. We are talking about France. Okuzuruba ya fabutwa. Lego muto mukuru watengwa ruo ebigambe byogerwa abantu. Atenga abantu byogera si bantu ba bulijjo. Ono mu NRM namba nya. Wrote mukulembeze wa nono. Tata wa mugenzi suri nataizo kutemiria mutabani we gambo nga mutabani watu sene kusawa yo kufa Kulisi bali omunsi chenkana minister actually yalinga chief mouthpiece wa government kakati njagalanga maliriza ku nsonga eno mbere very clear mkuru busuba nabadde wano lwaki enfa tuleko limba kati ona lebo nobo mayombo yafa twawulira nti butwa Ona lebo nebanda yafa twaulia butwa. Ona lebo Oulanyah yafa twaulia nti butwa. Genesis juice yakola allegations zali very serious. Nagamba lino gwanga chinga ne high command ya majewe betula. Buli jena agenda ne chapati mu jacket. Nebi gambe byona ne bibikibwa. Kati for example kati kangula gibi. Nze nabadde wano nenda blog omu etake bamuita mukuru lumbuyi. Ngachenkana ambika. Ngalukumulumbi ya gabago mnyago tamala budde bakwa do buto wagwadda. Siko ne tubera mugwanga ngeza allegation zona te kuli te wali wazino nyerezako. Okujja ko kutisa tisanze noza NRA ya mise. Neranze nange njaku sinzira no chikole categorically clear. Nti. Nchikaka saka nange nze chikiza nti Oulanyah yafa butwa. Gena maso ona Oulanyah yafa butwa. Without fear of any contradiction. Bo. Na ogenzo kiriza obomanyi. Zero lisagala nye bintu obulamu kubikola ko comment ngaenda ugati wa kulistia ya sama semani. Byachira lu. Bwengenda ngatagata binze mpulira. Oulanyah yafa butwa. Of which enfa yo butwa yoje yafa government ejikweka ejikipinze classify oba obalo akwera likirya bitisimanyi. Naye conduct ya government eragira dalanti kino bantu kyebogera kituufu egeza ku kibikirira njagala nkutegeeza mukuru busuulo president Museveni